السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنزي رجب حسين مكمانفوزي يا وفتورو جينفا تولينا يو ايبزيبو بيميروندي انجيتانو ايكيزيبو نامبا وان كيركوبا والي مبافي كوبانغا واسومي كيتونو نيو ili muyedini kizibu ekyo kubiri tulina ba imamuzi ayimirira ku mimbari nasoma hutuba ngakwesa enyiri za Bayibuli tulina yo problemu eyo kusatu ne tusanga anti imamu bwabula ku muzigiti waliwo bwaba kwata kaseti ne baleta kompakti ne bafune musomo gya bamasiaka bya Kampala ne basomera hutuba ne basaze juma kizibu ekyamanyi nnyo kiri kuba nafa abasaidye eri gyotegedde basoma ayate za Qur'ani nga bagivunula ekifuula nenge oli bwagenda kubuuza imamu imamu tamanyi ngeri ki gyanyonyolamu ebintu ebyo ekivaamu n'osanga nti bamurutadi beeyongera buli lunaku kati ngaffe abatooro Muslimu Dawa Association twatandika omulimu ogw'okuvuunula Qur'ani mu lulimi olutooro twatandikira ku juzu amma ne tugimaliriza ne tugenda ku juzu tabaraka ne tugimaliriza kad samia paka ku juzu eyitibwa utiluma ohiya ye juzu ya 21 ne tumanya nti awo juzu 10 ezisembayo ziwedde enu nga bwogiraba eva ku surat al-ankabuti netuka ku surat jathiya ekitegeeza nti mulimu juzu 5 twagiwandiika mu nnimi 4 oluwarabu original nga luno bw'olulaba n'oluwarabu lutooro olwo olw'omumakati n'olutooro tafsiri n'olutooro sharehe enu etandikira ku surati al-ahkafi esura ya 46 paka ku surati nasi na ezo juzu 10 ne zibeera nti ziweddeyo mu mbeera efaanana bweti ne tutandika surati al-baqara ne tugimaliriza ne surati al-imrani surati nisa surati al-maida ze juzu 7 na yezo zikyali mu tafsiri yokka olwarabu original tetunaruteekamu n'olwarabu lutooro tetunaba kuruteekamu yo eribweti surati ala anami aarafu anfali ne tauba zikyali mu drafti yefana bweti awonekebera nti tulina ejuzu 20 kati esaawa zino ekyetaagisa kwe kulaba nti tujja mu kopizi mu juzu 10 ziri z'ensoso okubalaga ne tuziwa bamasheikhe abakengufu mu luwarabu n'olutooro bamala okusomamu beekenneenye mistakes eziyinza kuba zeekweseemu ekyokubiri twagala okutaipinga oluwarabu n'oluwarabu lutooro olwa juzu zinu ezisigadde ejuzu 7 okuva ku surati al-baqara taka ku surati al-maida n'okutereeza ejuzu 3 ezivudde ku surati al-an'ami taka ku surati tauba twagenda okubala ebintu ebyo byonna ne tusanga nga byetaagisa ssente eziweera obukadde bw'ensimbi 5 mu 38 awe ninkusaba nti Allah kyonna kyakusobozeseza birahmatillahi wa biidhinihi kiweereze ku namba z'essimu ezo z'olaba ziri mu mannya ga Hussein Rajabu Mukumanfuzi Nabi Muhammadi صلى الله عليه وسلم يتقام محديث يمو نغامبا لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال نتيوم دوا الله تجند كسيت لك جير مباليرو أكي انجزي جانا وكتوسا انغامزو كبوزي بوا ايبين توبينا أجا كسوكا بوزي بوا obulamu bwo wabuyita mwotya mu busigazi bwo wakolera muki ekyokusatu kigamba nti wa ane maalihi obugagga bwe walina aina kitasaba
wabufunotia wa aina anfaqahu atena wabusasanyotia nurwe nsongeyo ansa yentufu jogendo kwanukura Allah tabaraka wa taala omugambe ntesente ze wampa naze wayo neze kole ekitabo kyo Qur'ani abaddubo nebategeera amazima